Amida. Wanji. Bela mugumu. Bela mugumu nyonyonyonyonyo. Nainda tala mama wanji nga kakole. Mkugambi, bela mugumu. Tunula wana. Bapanga, bapulani nga nyoko wa mulaba. Tuweche silaba. Kati ate muganda wo amaliriza kusanga mu lukubo lw'ennyumba akulaga nti ye mutuufu nnyo era mutuufu taina buzibu bonna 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 naawe. Why? Muonge ngalumiriza nyina aga mama echi ekanaluzala kufuna bulungi nyo erawe namalo tegera kwe kusala wonku bagulizeko ne kubira simu ere simu eyo twayogere bigambo bingi nyo ne kugamba ati munnange tusulawo
Nali sobola kugamba nsonga lwaki tolina ssulawo. Kubanga wali ojja kutya ogambe ne nnyoko mu buuzi oba ddala ddala kituufu kye baali ba planning. Kyova n'agamba tosulawo ekintu kye wakolera ddala obulungi era olunaku olwo lwabaluma nnyo era ne lubasalira ddala ekyo kimanyi. Yes, but wale bintu. Kati munnange we bibasala bwe batyo. Bagenda maaso n'ensonga zaabwe. Enkeera maama wo wamulumba bubi nnyo tewasoka na kukubira simu oba kino oba kiri eri wajja direct wa nnyoko oba wa maama wo n'omugamba nti maama oyagala ndagaano. Wajje musaba tewamanya ekituufu nti tagiyina. Nakitegeera kubanga nagimusaba nga awoza endagaano ngenda gikuwa linda mugumiikiriza ne mugana nagumiikiriza paka ddi. Okay. Maama nga ye awoza kimu ngenda kuwa endagaano yo sooka olinde waakajja. Naye mwana wange wasuzeewa. Yes, I get the novel and won't do so much. Was there was no way to go to the house? I didn't know what I was saying. I was saying, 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 Nenga damtufu teyandi badde mama wange. Era bwatyo nakujirana nakaso nokwagala okusufumita. Bwatyo n'omuvira. Naye yabikola. Naye nagansa akuddiza mama wange. Naku bbiri ssatu onsaba ndagaano. Tonna ndizalagama nti tulimyeko ng'omuzadde n'omwana onsaba ndagaano. Endagaano sente ndagaano ndagaano yuweri era ettaka weri liba mugumu. I'm going to go to the house. Anti mama njagala jikulaga ko nkugambye bamukakamu njagikulaga mama nkoye byokungumikiriza bulikadde gumikiriza mbikoye mama njagala ndagano yange kati obadde oteesa otya njagala jiraba njagikulaga anti jijje yonjirabe nsenakoye byokungumikiriza nkugambye tujja kugenda tugende n'abantu wenaligula ettaka lyo olirabe simukoka nti akulukuta
Sigama Jim, Pawe, Fumo, Kanagan, the Jesans, Netako, and the Gula. It is Mamma Jagakula and Dagan. Who are Nakula? Gana Netako, so Kumam and Nango, Ganakunda, Gabifana, and Inga, still in the Gabi. Mamma, you can know Yan. I didn't know. I don't know my way as a Gufana. Mikuwe. Kale mwafana ya chito mwala mwambi ya katatakatoli ya galo. Ya galo bado ya galo ifana. Kwa anenda gano na gambo jungu ya chifana na ujitini kwa gali. Katola nte wangamba ifana ya nyumba jena zimba. Nite wangamba takakwangi takanali liyo denja. Nende kutela wano nende kwa kuwa. Nende gano chukuru njagala kulaba andagano. Yo jajira. Anti mama njagala jira bakuba jina. Ne mwana wango tanseno kunda ba mukamwa. Mama sikula. O mwana kwenna kuza. Omwana gwe nalabirira okuva ku paka ku zedi oyagala kundaba mukamwa si kulaba mukamwa naye mama nze byempulira bingi kale bana bagano yange abaana b'ennaku zino bazibu nnyo kati atandise okunkajjalako alaba nti akuzenyola kubanga yali nyama ebbaati kati alaba nti ndi wansiwe mama abazadde bangi mbadde mbiwulira ebintu ebyo nga babikola ku mikwano gyange nze si bwe ndi awa je muko okuba kunze kati mama obasi woli wachi kugamunda genda gano yango ogali nagambye njajjikula ga kati mama jijeyo gwe kumiteza munaga ninda sile ambula na gomesi kwa kugama ti mpewe gonsa banda gano tetunabera kukogera muko nawe gomusade no mwana gonga banda gano kubanga chintu chikuchichi zibu nyo mama njaga kula banda gano yange ntambuze bigenda maso kubanga nzira yo nkugande ninda jikula gwe ba mukaka odda yonga Zira esa wayonna. Esa wayonna. Buno mwezi nyizo obutagumala ako. Wakase lina munga sande eki. Ndagala ndaga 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 nuche chikulu na bana bange. Jaga ndabe ndaga ndabe nabana jibali na ina kokola wange. Naga abali wa mkuru wange. Bonja kugenda yuti jagenda. Katulinde ko video ne motoka bazite. Tujagenda. Wawe nali nkulekera abana te wanga makonti abana ogenda kola chi. Ogenda bana nakamba abana bali benjera nyunga tena okulya bali nganga kanyenya binyenya baliya. Kati ate ngere mu kyalo. Wali yemi wopo. Wali yeri bala. Wali yobu likantu konna. Kati mama nze byonna bivudde ku nsonga ekiku ensonga enkulu njagala ndagano. Yenda kanu kugamba njagala kuwa. Yenda kambyo nabyonna wabira abalabu. Bantu rugunyiza nga bochulira nyuma nengamba najja kola abale balemererwa nebadda naye nze nagamba kangume nempita mu ki nenkokola obubi wona bonna nenda bidito omukadde nemusiba pampa nenkola ki mama tebereza mwe nakweyo eyo nena kunjitegede nekugame njja kuenda gaza ati mama yego mwana wadatauliza wabachi sikusibutauliza nima kugambye kumingiriza kuenda gana jena jiteka njja jikebera onacheka mu bipapula papula byange nkunji kuwe Mama jikebele kwa njagala kutani. Njagikuwa. Njagikuwa. Njagala katisa. Bamu yeye na wolimba. Njagala mama. Mkugame kama loko na mwafu. Manye tachimanji wensoro bide kawo ni omana. Uyu manye kukiri jata kola. Omani asoro jituwala. Nada muna atunda wangu. Ngajituwala nchia gomela wajiteka onga ajira wa ula baba wajira. Anji mkugame. Nti kumiengiri za muwe nakebele ipakula jena jisa jena jikuweka. Njagikuwa nesi kati. Katika akati. Echonga chiwede. Nalumba ne muganda wo malidize ensonga zinene era kankulaga ebyavaayo ojja kweka ngang omajja bavuka bajajja oya talina kyakola ojja kweka ngang endagana ajijjemu azemu atunze ngonga bamugamba nti njitadde wano ii aina watatuuka mama kola ekintu eki asina kuwanvuya bintu kugenda mateeka njagala ndagano yange mama ngompala mpye nnyo mwana gwe sikuwala mpa mama naye njagala ndagano gwe Ngampozi sinze nakuyonsa kubele yange lino gwe. Ha! Tebijja kunkwala tama magwali mufu njagala ndagano yange. Tojja. Toina chojja kufuna mu. Pozi ngoma zokudda mu mpisa nendi okankola chikuenda kwa. Popo limeko okolote ate tebijja kunkwala njagala ndagano. Njagala kuwe ndagano. Mama njagala ndagano yangu asiche bitu ngenda byongerayo. Ngoma zokudda mu mpisa. Njajjikuwa. Kubanga ninawe na nkugambye. Njajjikuwa ngoze mu mpisa. Otaniko kumanyira. Naye mama chichemba de sikolo bado sabanga ano sente nenze kusindikira ndeta masike ni ngwasabiriza sina ku mikono jikola nakoze wagenda gokubera wa enyumba yo najeke elibo echo najeke elibo echo sia esende ze ezaku twalebo nze naziku mama wayongera ko naye kwalike ezange kati goli ozikoze mama nyagala ndagano yange ndagano chintu chimombe ndagano wange njaji kuwa Onaji mpadi kugami linda ko wiki ngemu maloke bela mpapula nangajjikuwa
bamugumu inga wajitereka nga mpiso chogena nonya nonye otomanye nyake miaka jijino jigende era jino kubanga yugo jitereka sigamante kiliawo kyagunde achita cha bunanjwa bicho cho chitekawo enyino chitekawo walaga bantu batatu mama no wandibanga katolaji koyaga afuka no bamama abaja sente za bananga bagenze pcheyo nkugambye sisobola mama nze nyaga jitunako butunzi bwenzi nkugambye bamuguminkiriza bamuguminkiriza nja kola nja jikuru nyenda genda mu mateka kati mama obale yenyo ko mu mateka abakusinga ko kubanga mama njaga kati mu mateka gwe abakusinga ko batusalira onjagala ndagano yango sanga wenage na mateka na mazaji we komerede pale geza gezo gendeyo koko li mama manjagala ndagano gezo gendeyo kyakunda kyo ko nja pa abana bange nga nabakulekera nga to bado nja bazala cyanuma abana bo nja bazala katogani dendagano yange mama njagala ndagano yange nkugabe gumenki bizamu njajjuku atene ko ne bona damu mpisa njakubanga nkula wewe ndagano yone to ina mpisa njagala nkola mpisa chi mama buli chimucho wado yagala nolo ko nyombe sa nolo ko nvuma mbantu acho ganyo kumpe ndagano yange kafa moyagala nkola ntia oina kunvuma ate mama akuvumie nkuvumie ko omwana yogere ne mukati omwana obwala ndani ko kumpala mpa mama njagala ndagano yange nabona abona ate wentu kide musanyu elanzile mukaba mama njagala ndagano yange kale kale bwo oina amagezi wali buddeyo nja kuko mitanza akamba mama njagala ndagano yange njagala ndagano yange ogende vama era ngenda mate tangula ete kitagisa kusibisa ngenda kusibisa ngenda tangula era tukano kudda wa njagala ndagano yange atojadi gera gera tojigadala wa katika akati echo nga chiwedde nalumba ne muganda wo malidize ensonga zinene era kankulage ebyavaayo Never touch. That was the Noah coming. At them never touch. More. Yamun, your chin, you can call it up. Then, minimum, you have no jam on that again. That was the Noah coming. That's what coming. I got it. Tain of you. Tain of you. Yamun, you. Tain of you. Tain of you. Yamun, you know, Camilla. And so on. So on. Za Amida mumanyi na mwanyi nazi. Hey. Hey, kuzibu chi. Mtuwa mwada chita kani. Wanari, monsanze ndi pisi. Mtumanyi mwanyi. Nani wa watu obute. Hey, monsanze ndi pisi. Mwada chita kani mwanyi. Hey, osa wala kumbe da chita kani. Zai, yogela nanange kwenkula. Mtumanyi? Hey. Usonga, kukila kusonga. Usonga ya ndagano. Ndagano chi. Ndagano ya Amida. Ndagano ya msibi manye. Kuzi manye? Sibi manye vya ndagano sabi. Nyatu inga nalavanga kukutani mwa. Gatu kutane mangi. Zendakola anga vya anga safu kutanga na mangi. Wele ndaro usanze nkola. Nchi manye usanze okwa. Na ye? Kipwada gana ni ndagano. Chukuli mwa. Simanyi mkazi uo. Zabu kangolele zanyi. Si mkazi wange na ye? Ya tengo neto ulona. Sikuwe ulona. Hey. Ekikulu kya byonna ndagaano. Ndagaano ebya. Maama ayinza okubanga kagiina naye ate gwe mwana we. Okukutanga naye buli kimu nomukikola naye kitegeeza oyinza oba olinayo ky'omanyi. Si bwe kiri? Sirina kye mmanyi awo ku by'endagaano. Awo oba olindi. Oba oli mwannyinaze. Mukama wange. Talina kye yaŋŋambako ku byonna. Mukama wange. Ekintu ndagaano kintu kikulu nnyo kye kituleese. Aye osobola kujja ne tuddirayo awo nga tulina ki? Ndagaano. Wana laba anga wakukutane nyina kubye simu nga kubira kwa kumasimu hawe Mwesama nyaki akulati Mwongi Ochimanyi burungi nyonti ndagano manjiri Nesente zo mwano mani ani ya zidi ya omkufu Nesimanyi ya sente kwa sari ya kwe ya denetu Mbuza mbuza nsunga Ya bayi Mbuza vitinga ze monsanze kumili mjangi Simanyi wali mkazi uo kukutana hii Nsongeri emu Ndagano gwaji ino basi gwaji ino. Ndesina ndagano kwebi ndagano si manyi. Wala kusene za amida. Sali ya kone chukumi ramu nsanze ndi wano. Pakasa. Pakasa mtu mitano za afu yako. Kwa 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 Omukazi wange ndamufuna bufuni samu wasa ko msereza ndiye nakola pola pola bwe tinga bwonda oli mwanyi na okakasa yazikwe ka okakasa ebe bamanyine mama we chobo manya ati buli chintu chimanyi sagala tuwe fule ntino oli holi
njagala kintu kimu kumanya ndagano ya Mida eriwa endagano gano okuzemba mawe kola mutima uulira funa ekisa mutima omwana oli biyayitamu okufuna ezo sente entono zaayina n'abaana abataano baayina watuka n'omuggo byako ababiri byali bya nnyina basitula abaana n'abatwala ewa nnyina nze n'esigala byange kati muwonge omwadinasana ekola emirimu gyange bakulu kuba njiya wano kasente baana bange bali bubyeri ngende ndabirira abaana bange owaine maama we ebyali bya nnyina mugende mubuuze nnyina endagaano yo Yawe sibimanyi gendo bibuze mama. Bigende uwanvuwe. Yeyongeyo kubanze katere sibimanyi ebana bibuze kokola chiwani. Bibuze kokola chi. Nikubiri mujya ngate muri awo munchaka rani. Tole ta rutalo. Hata rutalo chi kwa ye mungu zende ba garandagano. Endagano sigiri nanyi na yaka ya inenda kanu zoma ine nyina. Te wakola ko ne muonge. Sente eza kusindikirwanga. Besali ya kone. Ne sente ze wasabanga nyoko. Toa gamba yona tobi mani. Besari yako ni chukumi. Kwa na kenda ngewa mama na tampa ya dene chukumi. Jo. Toko mbeke chukumi. Kwa na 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 mbeke chukumi. Babuli da mazima. Kwa na sene kwa mbeke chukumi. Kwa na mbeke chukumi. Mbeke na balabili ya mbeke na balisa. Nchi mani. Na ye chowu ino mbanya. Kwa garanda gano. Kati ebya ni damu kene mkame mama we. Kwa sote baka bazi yangani mama we. Nina ya siri ya. Mwongi. Mwongi. Dekati mwelo za singana liye vitu evyo. Haa, tusembela jee. Singana liye vitu evyo mwelo za nandibadensia. Tuwa garandagano. Kwa kato ingo gama teo. Endagano jina wato jina. Endagano sijina mama wea jirina. Ogena jina tawa togena jina. Mama wea jirina nze sijirina. Bine vitu wige na kuwa. Kwa mama wea yagula yenze ya nipa limba nanti yagula nange te yandagano. Matia kulimba limba wa. Kwa nange sala wawe yagula. Ochulila. Gono manyanti Buganda waliwe la limba kuchapa. Walino tuwali. Chiri fair. Yangamba ngari kucheyo. Baba asinika nga sende bakulia mifuza sama nyama. Omukula ganti mno. Weko bana. Mwemitwe lewe uli. Kato ina chocha za. Mwandike uli wa. Steady mwandike. Hey. Messages weziri. Omwala kwa yasindika. Yasindika la kusimu yangi. Ateche chigana. Webiri. Yasindika la kusimu ya nyina. Ila wakula nga nini na mpango jawa. Baba atesa anga. Nomu buzabuza. Chinone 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 chinone. Siwe chari. Ekisoka ne nyina wali wachitange. Era ndaba ndi nkola bino kubanga wali wachitange era zagendo twalawo. Nchimanya ogena twalawo. Ndira kati ye bya mida basagala kumanya. Ne ati mali. Bo uli aga gobya gala mmazima gendo ogende na ye. Yadda nga mbasajja be yadda nga muchi kusindika sete ni mama we beba manye byawo. Nze ninze busika bwange wachitange era we nino okutwala. Naye ko laba byogera bino mama ge. Ate chiri wa mkulu. Oli mukogera ebintu bya kisiru siru ku myaka jo. Gobola ba byogera bino mama ge. Ye mukulu. Cheka waze kuyomba tebaze sababu yo yagala. Waze kuyomba tebaze sababu yo kulachi. Katula tu yagala. Kwa ndo tasa kuyomba mabuno. Sasa mimi mujya hapo kanse kuvu. Endagano wewe watebiyo. Endagano sijirina. Togenda jireta. Sijirina mama wewe aje. Togenda jireta. Mama ine mama kwanza zibaku kutanga. Togenda jireta. Sijirina mkama wangu. Ogenda kuogera endagano jeje. Kama wangu sija kuogera kwa sijirina. Kama usanze mimi mujya. Njimanyo ali mimi mujyo. Owulira. Yes sir. Jo mukwati de mami. Arabi kataya gara ko. Ah, temmalaka twalawe mugira. Ogena leto. Temmalaka twalawe mke bakulu. Sebo. Wajise. Endagano manjeri watu manyi. Endagano simanyi jeri. Endagano manjeri watu manyi. Endagano simanyi jeri mukulu. Mama we yamanyi. Kwawe bakukutanga. Kukutwale wonawe tukutwala. Awo muri badembe. Tomanyi endagano jeri. Manyi weri mgaye mubuze nyina. Obyogero bikakasa. Mulungi ne umleta nyina mu ruganda. Mama wo. Yamanyi endagano jeri. Mama yamanyi endagano jeri. Nenga yo jeri. Ze simanyi obajeri. Kwali kwa sete yaziria. Kati wabaya zili ya zili ya nganani. Ndesali ya kukwela musanze mili mjangi. Na msawanga sende na azinjima. O kakasi. Kakasa mpama. Kwa hivyo na kuwanguwa. Yes sebo. Biwanguwe. Yes sebo. Sika jini wanguwe. Jo. Sasimuleke. Necho wama ya tuweta agenda gani. Heo kwa hivyo uzi mama we. Kati. Kuma wangu. Ndese. Kule mili mjangi. Sente aine nyumba zaazima ninge chama za madazili manyago zali zaatandika dozimbibwa kati mukutandikiwo zimbibwa
mubutufu na ayongereza ku sentezo enyume zote zinagwa na wako wadita gamba era chile mubuteka teka ze kumaririza ezo nyumba omutabani we nayazi omutabani we nayazi manyi okiwulira azimanyi mungi babere mweze nyumba mama abere mugana amaka ne muwonge kuba mama yicha planning gana amaka manene agalekere muwonge awasizewo omukyala then zile nyumba mama jaba agenda asobezenga mu rent babereyo nti gwoli mwana muwala osobola okukola ebintu ebirala eplani yako Na yenge ndagano ezo wezi yeze nyumbezo. Endagano? Chemanyi wezi di? Kwanza ngama mangawe ya senti zangi. Nani badeni pala ndagano yo? Anti kati, Amida, ibintu binenu, bina bitu alina mateka. Mumpura. Nyezo gena mateka, ni ayune siyambiwa. Ngabawo za mama wangi, tasawa kuya senti zangi. Anti yazidi ya nomu kaka fuwebuli. Kati mbuchicho badotesa. Zemade nyagatu gene, funi ndagano ezo. Nyate takadiziki yotakali sidiyo kati gogama tuyagala kwesa suzamu ndagano za mama wo nejukira ntikuliko just sentezo biri bya nyoko bya mama wo nyagala ndagano ezo obatu tunane tugabana nefune une nunula senteza ngenezi komi yao nenyagala ndagano ezo kati zinya kuwange ya practically obwerere ngasifu nyemu kati ndagano wozifuna ogena kolote mane nyagala funa ndagano ezo tutunde Nzijia kwa sentu zangi, mama na yasi gazezi. Endagano zuru uzaziriwa. Kumanze manye chitundu wechidi. Chifo wechidu ya zibeze nyungu. Zendagano uzaziriwa. Zini nzo kubayo mchisengechi. O inaksese chingina? Nisobola. Sisobola kule mideba. Mwakakasa? Yes, sir. Mama, wanji. Nzize nganze kumaliza nsonga. Ese. Naye nkwegayiride. Ese. Ndi mukomu nnyo. Eh. Njagala bambi bitumise mwangu. Mm. Bere berufu. Mm. Bere mchini. Mm. Shaburungi. Nchulira. Omutaba ni mwangu. Mm. Nsonga ndozo chitiki. Ndi mukomu sagala kweli tulola kubambise wanji. Mm. Tusabe chindu chimu. Mugabo gwono mwana. Simu bintu byamu wabula kumali na sile za kusindikira. Ni musaji ya kwe na kula banga ategera. Mm-mm. Na ye wega sena abantu besikola. Kanje. Echama zimu buko wendiko. Atebwa alina mango yagala chivau vau buzi buti. Ani aba wadde ntebe ye. Kati gonja gazachi. Eh? Na kula munange ngoli manga omuntu ategera. Ne ndaba wega sega sena abantu abala emuje munnumbe. Chichi. Ndi nzize kuwa Amida. Hamida, mama nyagala ndagani. Mochitegele. Naye ndagano naganja zikuwa kumikiriza. Bakubyo byo kugiranda. Ndagano nagamba njazi kuwa kumikiriza. Nagumikiriza. Mama yagala kumanya. Buza leka nyoko kako kabimanyiko. Ndagano zono ziliwa. Ndagano zo simanje zili. Mhm. Kubana ngisimanye byawe ne mama weje byapa ne nyina. Mama, umwana kwegana. Ii ngane sende twaziranga fena za bantu wezanga. Mama, wacho negana. Yesente silimanyi. Hey. Nebye ndagano za mwe. Hey. Uri muntu mukutele muntu namwaga nakukwatibwa kuchisa kwenu nsonga. Yesu. Kati endagano gobato jina twagala kumanya. Uwateka sente zivuddeyo zitya. Nchimanyo ina mayumba gaba pangisa. Gwali mukuzimba mukoza sente za Amida. Mm. Kati twagala chi. Mtwe. Mama ndagala sente za. Ndagala kwa. Ntoko ndeko. Tosembe ya mama wo. Mama mukazi mukadde wali bade tumusembelira njagala rudde waneno wenkulabira mama tusaba tuyingire mu nju tuwagala byakulya wadde byokunywa twagala kintu ki kimu ndagano kati nga mu nyumba yange mwagala muki twagala ndagano ndagano mwagitereka mu nyumba yange njagala wekandage mama njagala sa kubuli ensonga zimene sagala kugukulumba mama wo Njagalo bere mukaka munya. Kati apenda gano yange. Endagano yatojisaba ngoli. Ojisaba no yimiride.
I never saw a man. I'm going to go to the house. I never knew anything to be up Scabia. We must see. Mama uri muntu mukuru asobola controlinga nokuzo mwana omwana. Mama nyagala ndaga. Omwana. Nenge jaji yinze ko kumparapa. Kati muzaru kuse. Mama ebyo toli kuchikwate ntino mamana gazaru kukuma. Ah, ma mwana natandika kumparapa. Na kuwarampie wa. Kutoka no kuibira masaka mama. Na yakala yakala mfube. Ah. Nyafo mimi lile kobo tya doku fukamya doze kubanya na bana abaya. Ngena gena mchisenge mtanku leche manje wanyiza kubula yo ndagano. Oinacho waterekayo. Ngena gena mchisenge chontankule. Goinacho waterekayo. Tewanyiza bula yo ndagano. Kale no swadde teri mchisenge. Mchisenge mbajeri. O swadde teri yo. Kati onona chi munyumba. Bale ko waterekayo. Ogambe teri chili yo. Kagenda labo bateri chili yo. Naye kati gombuliriranga ani. Mama, tuve mukweka zi chintu chibi. Chibi inga chitia. Mama ndi mwana. Eh, mchimanya. Eh. Inza kupanga wote vitu vya vitunda mungeni tali. Ah, sa vitunda ko boli da mazima. Nje vitu we bile ne enda galo. Je kimwe mwikeji. Mama sho kebera kebera vitu vya ngibiri. Kati chuka mato muzaru kusoro kuba kubanjize. Ati okumba lampa. Nezo kulanga ina yagala kunkuba. Amida. Jangu. Ade bino bichi. Eh, temtola vitu vya chitangi vya college na. Ndota ndabu. I'm going to be a tank. I'm going to be a tank. Etia musebo atabi ya kitanga bwe mucho nala yaye bo nonyo omuguzi no tunonyo muchi omuguzi uwa chibwe agana makaga we eh twagara enenda kano jenina eh ngenda kuongera ji provinga manyi yawa yawa atebisika de bindekere sebo wa ndagano jenjagala atebisika de bindekere ma baba wanonga tutomba de ndagano ya ngi tokibuwa jipe ndagano ya ngi jenjagala I'm going to go to the house. Oli kuyugana lifestyle
shondoza mujirabye 0 7 0 9 8 5 2 sino yako message kwa WhatsApp obakubako tujja batu komyawo wano mu district yonayo najo nabolagamu ee tukutamuze mu bitiwa otukire mu bitiwa kale katika akati mubirabye banange abana abakuba ebyeyo mwegendereza abantu abo naddala abazadde n'abaana tere muntu kati wakwesiga omuntu azinikira omuzadde n'akoma bulungi senteze n'abeera nazo bulungi naye ate wabeerawo n'abazadde banange nga yoba omwana wa mulabanga business ye nga lowooza nti yagenda kukolera ye no naye aba yagenda kukyusa future ye oba obulamu bwe so bw'omuddako gwe ne weefuula nakyemalira nga weefaako wekka mwatu ebintu ebyo si birungi bibi bikosa era butukyalenga n'obwongo bw'omuntu ne morale ekola n'emugwamu so mubeere bakozi naye nga temukolera mu nsawo z'abaana bammwe 0788 8795 Yoros Constructions Uganda Limited tugana banga tukwatagana mu show ya Fedaco yagena kuba yabyewuunyo maama yaekobaana n'omuwala basobole okubba omusajja kyokka maama ne bamwefuulira namugaba fuluma nze omwami mwagala ddayo mu kyalo gy'otekeddwa okuba wanuvaawo ojja funa obuko.